Yes, ku PROJOURN media atemwetunga abazungu bache yongede okusa Akazito Kebisiyaga Museveni ate ku nsonga z'ebisiyaga wenjogerera essaawa zino bavuddeyo ne bagamba nti buli mubaka atemwetu eyakkiriza etteeka lino okuyisibwa mu paalamenti atemwetu yeteyeta ntala genda bweru bagenda kumusako sanctions ez'enjawulo oba bagenda mukugira okuba nga talina access atemwetu mu nsi zaabwe ekyo kyabadde kiri bwe kityo ate tibwabulwa naye gwe tubadde tulinze okussaako mukono akyatubuzaabuza ate mwetu naye akyatidde ku bino ebyatuuse ku babaka aba paalamenti ye baamulabula ne bamugamba nti wewetantala atemwetu n'ossaako omukono ojje kifuwa nga okizza munda era essaawa zino akyabuzaabuza abantu tibwabulwa akyaganya okussaako omukono wayita private meeting things in abantu abenjawulo bwakola ebintu bingi naye nga bannayuganda balinze ekintu kimu ate mwatu eziteeka litekebweko mukono tegere nti mu Uganda ebisiyaga tetubikkirizaayo era mu mbeera eyo tebwabulwa agezaako omaking sure nti ensonga zino zizikira oba zibeera private nga teri azimanyi naye nga abantu abenjawulo naffe bannamawulire twagala kuggusa nsonga eno kubanga baali bagisibye nnyo ku Bobi Wine gabagamba nti omukulu Bobi Wine yawagira ebisiyaga era biki biki nga bamusibyeko ebintu ebyo kati ne bibakyukira ne bidda ku saidi yaabwe basako mukono oba nedda PROJOURN media.